Aba bamukuba na kimina ki NRM abeye kusabe kya mefuge kuloro okusobola okutema empene ngeji bagenda okujaguza munakulo kujukira abalwanyi be Katonga bano lwe bategese bano nga bakulembeddwa mu ssente wa yaafiisi ya ssente wa kimina ki NRM Hajjati Hajjat Namyalo bagamba nti basaze okujaguza obulamu bw'abalwanyi be Katonga abali abasala okulaba ng'eggwanga lino linunulibwa eno historical events nze saliwo nali sinnazaalibwa nga Katonga ayogerwako mukama wange waba asiimye n'agamba ofiisi yo ngikwasiza obuvunaanyizibwa buno otabuukulule ebyama ebye Katonga nzaani agaana Hajjati Hadija nga yegatiddwako meeya wa masekkati g'e Kampala Salim Uhuru Nsubuga bagamba nti abantu bano baali basaale nnyo okulaba ng'eggwanga linunulibwa wadde ng'olumu beerabirwa simeko ne bafighters baffe aba Katonga era theme egamba celebrating Katonga freedom fighters ne muzeeyi kubanga tetujja kulinda omuntu okufa ne tutandika okujaala ne tutandika mbogeraku bulungi katusime abaliwo tusime nabafa neba familia yawe bonna bali part and partial ku mikolo gino balina n'abaana babalwanyi nkosa n'aba bakyaliwo bakwetaba ku mukolo guno ono era agamba nti abamu ku balwanyi ng'abeeriweeru bafiiriddwako nnyo nga ne minisitule ennamba yabaweebwa kyokka ab'e Katonga beerabiddwa nnyo nga kayina obasaanyi ofiibwako kati muweero ekoleddwako nnyo kabamba eyogeriddwako nnyo naye guno omukolo ogenda kubeera Kampala fenayo tubadde tutumanyi Kampala baatuuka batya bano abasajja ne basomoka eruweero ne bayita batunayambalala mu mataka ne batuuka e Kampala Kampala yawambibwa etya Katonga ekibonyaabonyeza bannange oluguudo ne lusiba nkitula kyagala kiteera ku nzigo ku Katonga era kyegamba sobola tulina okukiteekako essira baabeetabye ku mukolo guno okuba lino omukwanaganya wa NRM mu Buganda Frank Serubiri batubulidde obukulu bw'okujjukira abalwanyi b'e Katonga so tulindiridde okulaba essanyu eri abantu tulindiridde n'okufuna ebiva mu bantu abo abagenda okujja ku mukolo si ku mukujja ku mukolo nti tulidde emmere tunywedde wabula gwa kwefumiitiriza ku kikolwa ekyakolebwa bakadde baffe nga balwana omuntu bw'aba alwana aba alwana kuganyulwa mu kye yalwanirira twagala okumanya baganyuddwa mu kye baalwanirira omusajjazi gaabakugiramu abantu tesobola na kubala abafiiramu kale lwange nalifunakitafaiaziwanaku pakira ekintu ekyo kiwagirumu bakiteekemu amaanyi ingi bye tusuubira okuganyulwamu nga muno mu mukolo guno kubanga bagenda okulwana balwanira Katonga era n'oluguudo olw'ekyegeggo olugatta ekazo baluyita Liberation Road omukolo guno gwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogujja ngera omukulembeze w'eggwanga General Kaguta Museveni Tabulwa yasuubira okubeera omugenyi omukulu mu kisaawe kya Mefuge Kololo Haruna Luwangula Delta TV Amasokolomo.